sejusa ko sina musije nakola jenali ne jusiza mpozi nyinzo kugamati jenyezo kubanti ne jusa do naba sente nyinji enyo nenzu nenzu twala ne tuzitwalira mu 7 ekyo kyenyinzo kubanga ne jusa kye jusa kubanga kati nkaba sina sente singana be singana singana ze sigali za kubanga mwali mu sente za ki briefcase kyali bine bi briefcase binene enyo na bakubirawe kakerenge wenyini mu trading center wenyini edda abasirikali balinga basiru babali babaletedde ku kirole kyali ki bino babiwandikanga konti sime West Mengo Growers bikibiki binga bi box body sirikali babere eri wansi bajjudde eno kintu ki nikitambula ku kkubo mulimu abantu kijjudde abasirikale wagulisi wazimbe nenga kiwanvu nyo mu bwiti kisomero kigendera ddala eri waggulu kati no nekikuba ekikompola niki nekitwe nekikutukako nekigweri kali kitwe nengena nejja mu briefcase abampuliriza bwe najja mu ki briefcase nayambuka mu kifo kyo kubanga bano ekibrolebe kyagwa nabo baafukumula amasasi kati nalemererwa okusala ate okudda nyalo atuwuliriza tunule ngosaza olugudo nga bosala okudda wali naye nga tokyasobola kusala ate okudda egyo ovudde kati nalakwata briefcase nenziruka nayo briefcase eyo abatuwuliriza nali sibye sente nze nze Museveni yali yatuwa ebiragiro oleka ekirala kyonna oba oleka emmundu oba oleka amasasi nobba ebiwandiiko kati ffe nga buli wetutuuka okujja okuyingirira wano tusooka kubba biwandiiko byali bya mugaso ki yeye yali abimanyi kuba mubeeramu ebyama ekyamazima tewali omuntu ddala mbu abanga yali akubye kwambusi era nga bwemu kubambusi notabba biwandiiko oba tolina kyewakoze wakiri ogamba nti bansuuzize emmundu gye mbadde nzibye n'ebiwandiiko ng'obitutte twabbanga ebiwandiiko kati nze mukusa mundu bwe yakaaba ennyo nze nadduka nyambuka kakerenga bampuliriza nengenda nenetoloola eyo eriyo faamu kati y'abawarabu nenetoloola ne wamutebire kati abasirikale baali bakoze road block nze ngenda kwambukirana emigadde waali ng'obuwanga simanyi bwe nyizeera kunyonyolawo bantu naye awo nga wamutebire naye waliwo ekikko kati baali babaleetedde emmere lunch jjukira nabakuba essaawa nga 3 ez'okumakya naye nga babaleetedde lunch saawa nga 7 kati ngenda okusala ekkubo ne ki briefcase kyange n'emmundu ndinzeka naye abatuwuliriza mulabe nti embeera yali nga nzibu nnyo nalina RPG nina emmundu eyange mukono eke budde eke tezaali nyingi nalina fazi nina emmundu eyefaananyiriza era na eke nina emmundu nina RPG nzibye neki briefcase naye ate nina byonna okubituusa gye ndaga kati abasirikale baagenda okunekanga bwe nti nga nze nkutudde ate oluguudo nze ku luno oludda oluliko migadde nentambula nenumba paka lwe natuuka mu kampu gye twali tuva obudde obwo twali jagala nentwala nze mukuba briefcase nagiyuza nenjiraba ngejjudde sente mulimu sente za Korea n'eza Uganda ezaalimu entonotono n'ebitereke ebyanaaka nebya ddoola sente za ddoola nga zijjudde nga basabisa ebiveera nze nadduka ntwala ki briefcase wa mukulu ekyo kyenejjusa mpozi kyobuuziza tisinga nazitwala kubanga ne mukitundu kye nalimu nali nkimanyi singa olutalo olwange nalukomyawo osanga singa ndi bulungi oba baalinzise waliwo abazifunanga nebasirika tebaaliwo obudde tetwali balabufu twazifuna nze naddala nze saagala kwogera twazifunanga nga ne bannange nze nazifunako emirundi eziwera nga 3 namutwalira ku briefcase eno yokka yasooka eri endala nazifuna side zeeyo nga kiboga lwamata eyo obukutiya nga 3 obwa sente ebikutiya 3 edda sente zagiranga mu bukutiya bwakagoogwa nazifunako obukutiya nga 3 naye nga abasirikale banaba
we naba uliyanga bajyanga tugena neringa babana be nali commanding ane tuzisula mukubo tuziyo mukubo ne tumansa mansa ne tumansa tene twekweka urusi ne tubakuba ngabalonda oba ne tumanya tire bajeronda badda mabega za tuyambanga ko ebe byantalo talo bezinete waliwo nti tuyinza okulumba abantu okubba yo sente okuba ekyokubba sente twakimanya luvannyuma nnyo mu kulumba bugerere nenga mu urutalo runado tuzze tulwana temwali muko kubba sente ebirala nga emmere eyo twagibbanga esobola tubeezaawo ebirala byonna twabibbanga ente nga tusiriwaliraku. Tu dirais.